Omukolo guno gutegekeddwa amyuka Speaker wa Parliament Thomas Taibwa n'ekigendererwa eky'okwebaza Katonda olw'obulamu bwe n'ebyo byamutuusizzaako ssaako okugulawo Ekklesia ya Kaloolirwanga gy'azimbye n'emikwano gye mu parish y'Ekigarama mu Ruhinda North District y'emitwalo. I want to extend special gratitude to Right Honorable Thomas Taibwa, the Deputy Speaker of the Parliament of Uganda, for his generosity in building this church. That's why I have come to praise the Lord, for he has done great, great to me. Ruhanga no munyambabazi, no mukundwa, he's a protector. Kategeka mukola amyuka Speaker Parliament Thomas Taibwa asose kwebaza Katonda olw'ebyo byamutuusizzaako era n'ategeeza nti Ekklesia eneguddwawo ewemmensa obuwumbi bubiri n'obukadde lusanvu nga ssente ezisinga obungi zivudde mu banywanyi be era Ekklesia agizimbye ng'ekijjukizo ku lwa jjajjaawe eyamukuza omugenzi Julieta Kaijarubi. Ekklesia toto hamwe neza kostinga 2.7 billion. Tuli cost us 2.7 billion. Now, I think Mr. Chirumira, we took 1 hour, isn't it, Ham? I think in 1 hour, because I saw some people saying, now you get government money, you build such a church, you do what? In just less than 1 hour, when they passed home, these people gave me 1.7 billion. And I have more who are giving me, but we are completing it. Don't see no glasses, no what, and you say, no, no, no. These people are in fundraising, they are what? We have the resources to complete it. Omugenyi ow'enjawulo abadde Speaker Parliament Annette Anita Among, ng'ono yeebazizza bazadde ba Thomas Taibwa olw'okukuza obulungi mutabani waabwe era n'alaga essanyu olw'enkolagana gy'alina n'omumyuka we Thomas Taibwa. Wabula n'ategeeza nti akyali Speaker Parliament ng'ekisanja ekijja bwe kinaggwako olwo Taibwa akwatemu. I want to thank you people of Mitoma, and we want to request you that kindly bring back Right Honorable Taibwa to Parliament. I only have one term to serve. When I finish serving my one term, I give it to Right Honorable to continue. Omukolo guno gwetabiddwako abakungu ba gavumenti abawerako omuli bannaddiini, basaba minisita abaawummula, baminisita ab'enjawulo, abakungu b'ebitongole bya gavumenti, ababaka ba paalamenti, ababaka b'amawanga ag'enjawulo, abasuubuzi n'abantu abalala era ng'omugenyi ow'enjawulo abadde Speaker Parliament Annette Anita Among n'omwami we Hashim Magogo. Bano oluvannyuma boolekedde ku kisaawe kya Lwakitandaala Taibwa gye yategese okusanyusa n'okusembeza abagenyi be. Eno omugenyi omukulu abadde omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni era amyuka Speaker Parliament Thomas Taibwa yeebazizza Pulezidenti Museveni olw'ebyo byakoledde abantu b'emitooma newankubadde wakyaliwo ebikyagaanye. Muzee hati niwe oli kutubanja, sente za gavumenti tiziriho nyingi konka tuli omu kakiiko nkarro wa pulezidenti namugambira olutindo lwanyu olw'okulwancwerwa olw'okukonekitinga Ruhinda North na Mitoma. Muzeeyi yateeramu biliyoni 5 na miliyoni 200 ruliyoni ruza kukorwa. Ate ye Speaker of Parliament Annette Anita Among bw'akutte omuzindaalo akolokosa abo bonna abali mu nteekateeka y'okwekalakasa egenda mu maaso ng'abeekalakasa mu bye baagala Among alekulire. Wabula Among abaanukudde nti ye akyaliwo ng'agamba abali emabega w'okwekalakasa beenoonyeza byabwe era abasinga bavujjirirwa bantu abawagira ebikolwa eby'omukwano ogw'ekivve nga bamulanga okuyisa etteeka eribiwakanya mu ggwanga. And when you see the demonstrations that are in town now are out of that. They are demonstrating because they are self-seekers. You move around trying to destroy the country and saying Anita must resign. Resign and go where? Omukulembeze w'eggwanga lino Yoweri Kaguta Museveni mu kwogera kwe aweze okwongera okulwanyisa obulyake wabula n'alabula obulabe obuli mu buli bw'enguzi n'okulowooza nti bannabyabufuzi bwe basinga okulya enguzi ng'agamba olutalo olw'okulwanyisa enguzi luteekeddwa okugibwamu ebyobufuzi ebyawulayawula abantu. Politics z'eddiini DP n'abakatoliki, UPC n'abaprotestant, Kabaka yeka n'abaganda nuko batagwire batyo Uganda. Itokutwezire twabya twayanga tukabyanga kare.
Hasif Sechiwunga, BBS Terefaina. Mubufu bwe bumu.